ku Ugandan lifestyle kubanga tulizeganya mujeba lekoje mukwasaganya njaka lokuyoza yoza banna fe aba people power people power your power yes people power eno esobodo kubanga beyo budde musajja kudde muvudde muzigo ne mufuna amaka ochitegera muvudde mwachirelese ne mufuka political party wotogerera people power nabajikiriza mbonna abasobodo kubanga bali under the guidance and leadership of President Bobi Wine basobodo kubanga batandikawo ekibiina ekimanyiddwa nga National Unity Platform ekibiina kino kye kibiina President Bobi Wine His Excellency the Ghetto Gladiator mwagenda okujira nga president nga asaba oba president biri abiri mugumu kino kye kibiina nyabula mwalina okujira nyabula president yano dato president agenda mu tubya scientific campaign nitukuba kunale ntulaba bannange what happens in the field there. Chino cha manyi nyo era it's a very big achievement and indeed bali balwa oda chino bulijo baba banja muri people power ne muri chi watch tegera finally baso odo kubanga bachiva machibina chino abantu basinga debe buza cha vawa bambe chibina chino si chipia chibina chino chikadde kuwacha atandikewa mukuru amanyikidwa nga abamuita Moses Nkonge msajja Moses Nkonge bali ukirifarade kufanya byo mulabe ko Moses Nkonge chibala maji atandikawo chibina chino nga chiche mu 12 mwena najanga achibeza waje achibezao paka 2018 na 2019 okuseza ku Bobi Wine obaka bwe yatodde Bobi yagambye nti bwe yatandikawo chisinde chino abantu bangi bali bambuza chifuka di political party Bobi yagezaho geno kuandisa chibina chino 2018 nao agenda okutukayo nga bamugamba nti amanya gacho baga reserving adda amanyi okuli ya people power omwaga olira obala nga agamba alinako copy woni bannafa abava side ze yo ba eastern bali bavuka babiri nga bagamba bali bachiwandiza dange ekibiina ngira amanya musiga Bobi Wine kanaba nge erinya people power tacha alinako rights okujja ko creating erinyi ddala nga inasigala nga akozesa chikozese wabula nga tachiwandisiza nge ekibiina those are one of the reasons why shamule merida nata tulirawo nasalawa ye plan b alabike nti alaba kye kiddako kwe kwatagana omusajja ono amanyikiddwa nga Moses Nkonge Kibalama nyebabe kati bafuna ekibiina nebakikyusanira nyalungi nnyo kino ekya NUP oba kyemuyita National Unity Platform ekigenda okubanga kikuŋŋanya bonna abakkiriza mu ideology y'enkyukakyuka abakkiriza mu ideology ya Bobi Wine eya people power ekitegeeza people power evuddewo people power ye slogan kyekisinde mwene ekibakuŋŋanya naye National Unity Party yes kyekibiina ekyebyobufuzi political wing egenda okubanga ekwasaganya Bobi Wine naba kiliza people power mwena abamwagira of course mugenda kwa mutambulirawo era nabo akwesibawo ajja kugira mweyo chi pate jagenda okugira mukiregeza people power ne NUP mufunya obolero bubiri waloka nokemba demo kola baka ngumi then yakalala ne sawa I think mwade mko sawa sawa like that sawa wa sawa kwa sawa zijoko bomo nja soko leta na ye batongoza akabondoka NUP nga ka umbrella okutongoza kubadde wali eri ku office zaabwe eza is the kamocha headquarters so kino kirungi kyo nyonyo it's a very big move eranga dala kiraze nti kati Bobi Wine is very serious entiba ajagala Bobi nyo kigana kusoba kubanga kiba yambako okubanga badda bule bade bisobye then ne kirada utajira mu kibina akibade kijja muko samuko byali jamu sumbuwa kati kino kisodo kubanga kifuna ekimu habaringa it's going to be a very big move towards Bobi Wine's achievement yokufuka president mobili abili mugumu owochitegera so bwana basobodo kwangula bila abili mugumu to me may I believe asolo kutekinga bila abili mukaga bila abili mugumu ezo mulema so bawe tuli nenga tuvude kubirana byonna chamanyi nyo era bachitongoza na amanyi manji nyo so tewe unyalete mukuru yavude pepo panedda people yasigadde nga pressure group na yenga ekibiina kiri official byobufuzi yo electoral commission ya confirm inze nti NUP ejimanyi era Bobi Wine gobalonze okubeera flag bearer we kibiina kino era nga yakikulira currently nze wa Emmanuel